Balamusiza banyabo ne baseba bali ku channel eno. Amanya gange Senga musanyusann nanyini bukodyo webanguliro ly'omukwano. Nkakasa oyinza okubanga wali ompuliddeko naye ng'obadde tondabangako. Neebaza nnyo abali ku channel eno mwenna mikwano. Mbeegasseeko nate olwaleero tugendeko mu musomo olw'oluvannyuma lw'okusaba kwammwe okungi gye mwatuusiza okusaba mumanyiyo. Nange saamutengulye ne ŋŋamba kansije mbaweemu. Senga musanyusann nanyini bukodyo webanguliro ly'omukwano. Omuntu ali ku channel ajja kwebuuza nti lwaki Senga musanyusann yatandikawo ebbanguliro ly'omukwano. Ebbanguliro ly'omukwano kigambo kya Luganda ate kigambo kiwanvu ekitegeeza ettendekero. Omuntu yenna mu bulamu bw'ensi okuviira ddala bwe tuva nga tuli baana bato okuva ku myaka nga 3 tugenda mu matendekero ag'enjawulo. Omwana bw'agenda mu nasale aba agenze mu nasale bamuteeketeeke mu nasale. Bw'agenda mu primary aba agenze mu ttendekero erya primary. Bw'agenda mu secondary aba agenze mu ttendekero erya secondary. Bw'atyo ne ku university bw'atyo n'amatendekero amalala. Naye Senga musanyusann yakola okunoonyereza nga okuva lunatandika okutegeera n'endowooza naawe era bwekityo bwe kiri nga bukyangambaawo nga siramangayo essomero lya nsonga za kwegatta. Ate ng'ensonga z'okwegatta ezo ze zisaasinza okuleeta wano obuzibu. Buli muntu alina engeri gy'alumiriza munne n'agamba nti abakazi be bakola tebabimanyi. Ate n'abakazi nabo ne bagamba abasajja b'ebiseera bino be bakola tebabimanyi bali bati. Kakati nga ffe tuyinza okumalawo ekyo nga ffe abasalawo okufuula ng'omulimo ne tubeera nti nno naffe tulina abaatubangula naye naffe ne tugamba naffe ate tulina okubangula abalala kubanga ekintu kyonna buli lwobeera nga ekintu kyonna ekirungi bagenda bakiteekerateekera. Gwe ne bw'oba ovuddewo nga Mukama akujjuludde n'akujja mu bulamu bw'ensi olina okulekawo omukululo. Kale nno mikwano abali ku channel eno mugenda kubeera nga mugabana ku magezi ga Senga musanyusann. Senga musanyusann aludde mu mulimu gw'obwassenga emyaka egisukka mu 2. Naye oyinza okwebuuza lwaki Senga musanyusann bulijjo lwaki wagaana okulabika ku zi channel. Senga musanyusann nanyini bukodyo webanguliro ly'omukwano gwe yali amuwuliddeko oba naawe atamuwulirangako oba tamulabangako naye kati ate ng'ofunye omukisa omulaba. Senga musanyusann asangibwa Makindye Kakembo stage wewali ekitebe kya Senga musanyusann eky'ebbanguliro ekikulu. Senga musanyusann asangibwa e Muwende mu Kibaati ku byuma bya Muhammadu ebyakasooli mwabali oludda olwo mu disitulikiti yeeyo Kibaale n'ebitundu ebyetolodde musobola okunfunira eyo. Ate gwe ali mu bitundu by'Eruweero Nakaseke n'ebitundu ebirala ebiriraanyewo osobola okunfunira Kasana mu maaso ga Kenya Foundation awo osobola okunfunira. Akati gwe ate atanfunidde eyo ng'oli mu bitundu ebyeno Jinja Mukono osobola okunfunira Emukono tuuka wali supermarket gye bayita State Shoppers awali essundiro ly'amafuta erya Shell kiriramu katono awo wansi nsaawo awo wewali Senga musanyusann. Naye ekyenjawulo kyawumberawo olunaku luba lwakutaano lwokka bwe biti kola olunaku lumu mu wiiki awo. Ne Makindye wakola olunaku lumu mu wiiki luba lwakusatu. Ebitundu ebirala nga Mubende ne Luweero byo osobola okubeera ng'ofuna waliyo abakwasaganyayo basenga bannange abatendekera nga nze basobola okukolako mu budde bwonna. Naye ng'ebikolebwa eyo ate byo byakujjanjaba okujjanjaba endwadde ezitumalako essanyu ly'ekisenge. Essanyu ly'ekisenge lisobola okubula olw'ensonga nnyingi nnyo mikwano. Lisobola okubula ng'olina ekirwadde ekyakuzingako obanga enseke endira oba munnange gwe wagenda ensuwa eyo yayatika ogenda kuza okomerawo awo. Mikwano ngenda betondera abantu abali ku channel eno nti Senga musanyusann ensomesa ye okwawukanako n'abalala kubanga sigamba nti nze ngenda okuba nga nze ensoosa okubasomesa. Abantu bangi babasomesezza era ku mikutu egy'enjawulo naye ensomesa ya Senga musanyusann yanjawulomu. Tetujja kubeera nti no tukozesa nnyo ebigambo ebimansa entungo kubanga mba njagala nnyo ekintu bwe kikunyumira osobola okigabanako ne munno. Naye ate olumu bwe kisukka okubeera nga kirimu okumansa entungo nga mulimu ebigambo ebinene ebiringa ebizindaalo omuntu ayinza okutya okigabanako ne munne oba gw'okibuliddeko by'omu aba akubanduulu awo Senga musanyusann taliiwo. Tugenda kukozesa ebigambo ng'osobola okutegeera nga naye ne bw'oba ng'otuddewo n'abalala abatuddewo ne bwe babanga baana bato basobola obutamanya kikusisa wabula ng'oseka wokka. Kitegeeza tugenda kukozesa ebigambo eby'Oluganda kubanga Oluganda lulimi lugagga lulina ebigambo bingi nnyo. Nsobola okukozesa kino ekigambo naye ng'ate ntegeeza ekirala.
kanonwe ensonga eyo sagala obeereyo weesunguusula ogambe nti senga nga teyatuwemudde bulungi si lwakuba nti mba simanyi kuwemula naye mba njagala olw'okuba nti kyana ebeerako abantu bangi ab'ebiti ebyenjawulo ab'emyaka egy'enjawulo tetuliwo kubeera nti nno tukuza bukuza kuwemula kubanga abaana ab'obuwala n'ab'obwenzi tusooke tutegeere amakulu g'okuwemula gaali ki amakulu g'okuwemula gaali nti mu budde obwo bwennyini ng'ogenda mu nsonga ez'okwegatta oba mugenda mu nsonga ez'okusanyuka n'omwagalawo oyo oba mwami wo oba mukyalawo oba omwagaddeko byalwalumu ebigambo ebyo byakozesa bikuyamba okusanyuka n'okufuna amaanyi ag'enjawulo ababeerako mu byalo edda babeeranga nga omuyizi bwe yabanga ayigga ng'embwa bagigamba ebigambo nti olisula ku kitanda n'esula wansi si lwakuba nti nno baali bakitegeeza wabula baali baagala kugizanga mu maanyi esobola okuyigga ensolo gye banaakola ki gye banaalya kati naffe bwe kiri nti amaanyi g'okuwemula gakuyamba mu budde obwo bwennyini ng'ogenda mu nsonga y'okwegatta naye bwe tuba tuli ku mikutu nga gino tuba tukozesa oluganda omuntu lwasobola okubeera nti lujjayo kiri ye kyayagala okutegeera nga ye bwayagala okitegeera n'anyumirwa n'ayiga naye ng'ekigendererwa senga musanyusa ekimwawula oba oluusi oba ekifuula ow'ebbanguliro lwaki ndi wabbanguliro kubanga ekikulu si kusanyusa gwe ng'omuntu nti ndiwo okusanyusa busanyusa wabula ekikulu olina kyonooyigamu olina kyoyizeemu kyekisinga obukulu ng'omuntu yenna lwobeera ng'olina kyogasseeko kwebyo byobadde omanyi wasenga musanyusa okujja ku kyana eno kitegeeza nti mubadde mumanyi bingi era okunoonyereza nammwe omukoze kungi naye nesenga musanyusa kagenda okugattako bona okagattako ebyo byobadde omanyi kakasa tojja kusigala kyekimu senga musanyusa mu misomo gy'asomesa olwaleero topiki zigenda kubanga nnyingi olwo naabanga nfisizaawo akadde okujja okulambulako ku mukutu gwammwe oba okubaako okubasomesa naye olwaleero eyaŋŋambye nti senga kyalako ku mukutu alina ye ekimugo by'omutwe kyeyaŋŋambye kyayagala twogereko era nange saagala mutemulwa njagala kyetuba tubeerako yaŋŋambye nti senga ate ennaku zino abantu abasinga obungi bakaaba nti entikko yafuuka ekizibu gye bali kiki ekigaana abantu okutuuka ku ntikko ng'ate omuntu aba ayagala nnyo munne nenge ne mugamba nti ebintu ebigaana entikko bintu bingi nnyo byetugenda okutunuulira ng'ekisookera ddala ku ntikko abantu abasinga obungi bw'ogamba nti ayagala kutuuka ku ntikko ye kasita amanya nti omukyala waali newe ngenda weewali ekyo kiwedde nedda mikwano entikko bw'obanga oyagala ogituusako munno oba ne gwegase naye nga naye ayagala agituukeko ekisookera ddala kwe kuteeka mu bwongo obwo ensonga eyo y'okwegatta ekirala omuntu gw'ogenda okwegatta naye owulira ku mutima omwagala kubanga si buli gwe weegatta naye nti obeera omwagala abantu bangi beegatta olw'ensonga ez'enjawulo omuntu asobola okwegatta ng'ekyoyoyo kizze abadde awo n'abeerawo nga nawe bw'osobola okubeerawo n'owulira ng'oyoyo kasooda ekyo kisobola okubeera nti osobola okukola ki okwoyo naye tekitegeeza nti nno buli bw'onooyoya omuntu gw'ogenza okwegatta naye nti oba omwagala abantu bangi beegasse n'abantu bangi mu kwegatta naye nga ku mitima gyabwe tebakola ki tebaliiko era oluusi ekyo kyekibaleetera n'okugaana ogenda ku ntikko ekirala ensonga lwaki omuntu tagenda ku ntikko nti abantu abasinga obungi tebawaayo obudde kuteekateeka bannaabwe entikko n'eryoka egaana kakati yegenda okubeera omusomo gw'olwaleero entikko kintu kiwanvu oba kigazi naye tugenda kisomako olwaleero nga tuyina ng'omusomesa bw'abeera n'olubaawo nesenga musanyusa abeera n'olubaawo lwe n'abeera n'ennono ndeeta olubaawo lwange bwe tugenda okubeera nga lutussa mu mbeera okusobola okubeera nga nzijjayo ekyo kyenjagala mutegeere kati basiko ne banyabo abali ku kyano mukwano nga bwe mbagambye nti nno olwaleero tugenda kutunuulira nnyo ensonga nti lwaki bwe twagenda okukola okunoonyereza twagizuula nti abantu abasinga okuyombera entikko n'okukaayana be bakyala kubanga abakyala lwaki be bayombera entikko kyetugenda okutunuulira olwaleero tukinogera eddagala anaakitegeera akitegeere mikwano abaami abali ku kyaneeno oba abaana ab'obulenzi nsaba weetegereze bino wammanga emirundi egisinga abakyala batera okukaayana ng'oluusi batera obbagamba wano wali wano oluusi ate ne mujjamu obusungu oluusi ne munyiiga naye nga bye munyiiga biba bya bwereere
ekikola entikko si kwe kubeera nti nno gw'oluveeri n'otuukira wano olw'okuba gw'otegeerawo kituufu wano wewakuleese naye tusooke tutunuulire lwaki tutaddewo olubaawo luno kwe kubeera nti omuntu yenna omulamba Katonda alina ensonga lwaki yakola omuntu ono nga yenna mulamba buli kintu kye yamutondako kyonna kuno kirina omugaso ku bulamu mu nsonga z'okwegatta okusookera ddala katusooke tugende ku maaso omuntu ng'abadde ayagala omuntu n'amukwata wano kumunyeeza amaaso ogenda okulira ngo amasannyalaze gatandisa okola kigatandisa okujja oba obusimu nga butandisa omubiri nga butandika okukyankalana bw'aba tagenze awo n'agenda ku nnyindo wano ennyindo ogenda okulira nga amasannyalaze gakoze ki nga amasannyalaze gali bw'agenda ku mimwa ogenda okulira nga amasannyalaze gakoze ki nga gali bw'agenda ku matu amatu okugakwata mu booti n'okugakwata mu kobooti emabega n'okukwata kobooti ku mutwe gw'omuntu lwakuba nti mpozi kale emirundi egisinga abasajja kyetuyinza okubasomera nti emirundi egisinga abakyala tusiba ebika by'enviiri za bika byanjawulo tiwaliwo enviiri omukyala zayinza okusiba ate zo ne zimutugga obusimu omusajja nanoonya wayisa omukono nga tasobola nakola ki nga tasobola nakulabawo naye mukyala baba alina ku buviiri nga butototo kiba kirungi nnyo nga tonaba kulowooza nti nno olw'okuba gwe wano omanyiwo nnyo sooka oddeko mu mutwe obenga agukola ki obenga agutakulatakulamukko obenga aguzanyiramu ojja kuwulira ogenda kulaba ng'omukyala ono mumbeera mwabadde ali agenda akola kyagenda akola ne bw'aba yazze kulabako nga abadde azze kulabako obulabi nga yabadde azze ebyokuwako nga tabyetegekedde ogenda okulaba ng'atandisa okola okufuna essanyu ng'omuntu obulago buno bulimu amasannyalaze gaabwo era ogenda okulaba ng'omuntu akoze kino omuntu avudde mu mbeera kakati ate ne tujja tuba nga Katonda mu bintu byonna byatuwa ng'abakyala yatuwa amabeere Katonda yatuwa amabeere gano okuggyako mu budde bwokka ng'omuntu ali mu kuyonsa omwana naye nga amabeere omuntu yandibadde buli lwaba agenda mu nsonga z'okwegatta yandibadde afangayo nnyo okulabika nti asobola okukola ki asobola okubeera nti nno nga tannaba kulowooza kintu kirala kyonna kuba nga tulowooza omukazi yenna Katonda gwe yatonda nga mulamu bulungi nga amabeere ge gombyagalina kuliko ebbeere omutudde amasannyalaze ge abasajja basinga obungi ababaddeko n'abakyala ab'enjawulo oba abawala ab'enjawulo basobola okunjulira nti abakyala naddala ebbeere erya kkono lirina ekyenjawulo ku masannyalaze g'omuki ku masannyalaze faffe ng'abakyala kubanga omuntu akwata bbeere eno bwati n'alikwata bwati naye ate ffe amasannyalaze tugawuliririra eno wansi kakati abasinga obungi naye olw'okuba nti abantu abasajja bo endowooza yaabwe ejja yonna eri wano kati ebitundu bino ebirala tebabiwa budde kubeera nga basobola okubirowoozaako kagibeere emikono obukono kazibeere engalo obugalo zino zirina amasannyalaze kagabeere amaviivi kabibeere ebigere buli wantu wonna omuntu wandibadde kyolina okusooka okumanya nti bwe mba njagala omukyalo ono olwaleero mukole afune essanyu erituukiridde ng'abakazi bonna balina okukuntu mu byennyina okulowoozaako sirina kusooka butuuka butuusi nga ngenda nnonooza luwombolo we luli wabula nyina okusooka okulaba nti ntegeka omubiri gwe ne guba nga gusobola okufuna amasannyalaze mu butonde bwaffe ng'abakyala buli mukyala okuggyako waliyo abakyala be tuyita abafiirwa oba mu lulimi oluganda betuyita abaggavu b'amatu omukyala eyaggala amatu ye mukyala abeerawo ye nga mubulamu bwe bukyanga abeerawo nga ye tayagalangako kintu kyakwegatta era nga buli kitonde kyonna ekisajja kimuwunyira bubi naye bw'abanga omukyala mulamu bulungi nga talina buzibu bwonna olumukwata wonna woba omukutte ku butonde bw'omubiri aba asobola okulaga amasannyalaze wabula ekyenjawulo kyensobola okubagamba abaana ab'obulenzi oba abaami abali ku channel nti si buli kifo kyonna nti abakyala tulinga yunifoomu z'amasomero nti oba bagitunga nga ya pinki nti fena tugenda kwambala pinki waliwo omukyala gwojja osanga nga ye amatu gegamusitula obusimu waliwo gwojja osanga nga ye wano wansi w'akalevu ye waawulirira emirembe waliwo gwojja osanga nga ye wano ku mabeere wano ku nywato z'amabeere ate ye waawulirira obusimu waliwo gwojja okusanga ng'ate ye wano ku kundi nga ye waawulira nti bwe banadeba tebankuteko ku kundi nga amasannyalaze gange tegakola kitegasituka ate waliwo gwojja osanga nti anzi baba tebantakuddeko wansi mu bugere nti amasannyalaze gange tegakola kitegasituka so kye tulina okukola anzi baba tebantakuddeko ku kabina amasannyalaze gange tegasituka kati gwe kyolina okukola mukwano ayagala okukola ebintu ebitegeerekeka kubanga abakyala tulina obuzibu olw'okubanga twakula
nga tuwulira bagamba mbuno mbu bino bya bisiru twakulaba biyita bya bisiru kati era abantu abasinga bikola bannaabwe babibakola mu nkola ey'ekisiru ne babeera bambi nga tebanyumirwa so nga tebandibadde babibakola mu nkola ey'amagezi ne babeera nga basobola okunyumirwa ebintu bino tubijjemu okulowooza nti bya bisiru buli kaseera si bya bisiru bintu bya magezi naye wabula ababikola bo mubifuula ate ebiki ebyobisiru kubanga omuntu lwaki yandibadde asobola okutegeera omuntu munne ng'oyagala okutuusa omukazi ku Mutikko ekisookera ddala sooka omutegeere ye nga ye ne bw'obanga wali obaddeko n'abawala nga 50 oba abawala bameka oba bameka leka kufaananya kuddira ono gw'oli naye olwaleero omugeraageranye ne gundi abantu abo tebasobola kufaanagana kubanga buli masannyalaze ga buli muntu gayina we gatuula oba gayina we gasinziira waliwo agasinziira mu bigere waliwo agasinziira mu mikono waliwo agasinziira mu bbere waliwo agasinziira wano twakula tukimanyi nga bagamba nti twagenda okutandika okutegeera nga bagamba nti omwana omuwala alina waliwo ekikolwa ekyokukyalira ensiko abasinga obungi mutera okubuuza era ebibuuzo bitu kakati okukyalira ensiko kulina makulu ki ebyo byaddiba ey'ebitugasa ki mikwano byaddiba kwoyo atabitegeera mukama bwakuyamba nakusula ku musajja atabitegeera yes oli muwanguzi byaddiba naye bwona ogwa kwabitegeera nti bikola nti weebiri munange ojja kuba tokoze ekyo ojja kuba toli muwanguzi wabula nze kyensobola okugamba nti ekyenjawulo nti ku mulembe guno tetukyakola gamba nti nno bano baggwanga lyokka be balina okukola bino byokukyalira ensiko wabula tusooke tunoonyereze amakulu g'okukyalira ensiko go makulu ki amakulu ag'okukyalira ensiko nga bwe mulaba munnaffe ono bwe yakula ku lubaawo lwaffe luno nga bwe mululaba tulina akantu wano mu buto ketwayitanga akajanjaalo oba bo bannaffe abazungu kebayita clitoris oba ketwandiise omusimu akati ako kali munda naye bw'obanga tosseeyo ennyama eno etuula ku matama ng'okyali muto ye muntu akufuuka ng'okula n'obeera nga bebi n'obeera ng'ekyana ekito kati emirundi egisinga kikuleetera okubeera nti singa ogenda neweegatta n'abantu ab'enjawulo ojja kutuuka ogaziwe obeere mugazi nnyo nga buli akutuukako olinga omuntu ali mu kibakulibakuli so kati bw'obanga amatama gano wagasikako ne gabeera nga gawanvuwa ng'okyali gakuyambako okusobola okubeera nti ofuna ebbugumu omuntu eyakola ekikolwa ekyokukyalira oba eyakola ekyokusika abalongo oba eyakola ekikolwa ekyokusika enfulu aba ayina enjawulo nnene nnyo n'oyo atakikola abeera n'ebbugumu abeera n'amasannyalaze amasannyalaze buli we bamukwatirako kati nti bw'osanga abasajja abatalina budde bwakukwata bino ebitundu byonna ebirala nga bwe tubitegedde aba ayanguyira okujja n'akwata wano nakwata ku balongo abo oba nakwata ku zetuyita enfuli mu lulimi Oluganda kakati naye bw'atakikola wadde essaawa eno oyinza okuba ng'okuzeemuko tonnaba kukeerewa singa okeera enkya n'ofuna omuntu ng'abyagala wabula ate bw'oba ofunye atabitegeera ye ng'agamba ati agasina buzibu ne bwemusanga nga talina kyalina tolina musango gw'obozizza bw'obanga gwe tobikoze ekinga tobikoze naye nga twandibadde tukuwa amagezi tibyandibadde tebikulemesa ssanyu lya nsi kubanga byo nabyo birina kinene kye byongerako okusobola okubeera nti n'amasannyalaze go gasobola okubeera nga gabeerawo ate ekirala biyambako kinene okubeera nga bikuuma ebbugumu lyo gwenga omukazi yenna mu butonde olina okubeera ng'obuguma so si kubeera nga buli lwobeera nga oyasamye nga tewabikola empewo ekuyitamu mangu kati ate nosibya ebyennaku zino abantu okulinnya bodaboda buli kaseera omuntu nabeera nga yenna yereegudde kati buli kaseera omukazi wootyo ogenda okutuuka ew'omwagalwawo empewo yakoze ki empewo yakuliseemu dda kale nno abadde yeebuuza nti ekikolwa ekyo kirina makulu ki kirina mugaso ki omugaso gwakyo gwegwo kusobola kukuuma ebbugumu mu mukyala n'okubeera nga kiyambako amasannyalaze okubeera nti amasannyalaze omuntu waba ageetaagidde gaba gasobola okubeera nti nga gasituka ekyokubiri omuntu yenna ne wobozze awantu gwe nosanga nga ennyumba nzigule n'oyingira buyinza n'ennyumba gy'osanze nga nzigale eriwa gy'owa ekitiibwa yono gy'osanze nga nzigale kubanga osooka n'okonkona abasajja nabo nga bwe tukyali wano wonna tuli ku ntikko biki ebireetera omuntu okutuuka ku ntikko ate biki ebiremesa omuntu okutuuka ku ntikko kakati tugenda ku kapaati ak'okubeera nti nno bwe tugamba abasajja abakyala bwe bamala okukyalira ensiko oba abaana ab'obuwala abasajja bo wawe bakonkona